Kulwa Kisolo Matinkimbwa, tugenda kwogera ku nsonga nyingi nnyo ni ne Muzeeyi Kagatto, kojja w'abaana, kojja w'abasajja, kojja w'abavubuka, kojja w'abantu bonna. Oh, bantu ng'olodde abaana kakati ennaku zino mwana alinga tripod. Bagenda nti oli mukugu nnyo mu panel beating, mu kugolola wheel alignment. Baana bakuba bakuba bugundi zi bicycle kick, bakuba zi volley. Ze taxino. Ezo taxino eyo ate bamanyi n'okukuba zi banana. Naye bagenda kubaninga Batya? Abaana bawadde amaanyi mangi. Nedda. Muba amaanyi amangi mugiddemu eno ebitategerekeka. Eh? Nedda, ssebo. Ogamba mutebuze Kagatto. Ndi wano. Gyebale. Nze nkola. Abantu baffe. Abantu bange bo bali luno. Beyagala. Anti nga bwe nakibala. Abaana ab'obulenzi bali luno. Eh? Bwoba gwako n'obanyonnyoka. Wiiki eno twagitandise n'amawulire g'omugenzi Segirinya. Bagenze ne bakola DNA, ogenda okumaliriza okebera endagaluse oba endaga butonde. Ndagaluse. Ng'ekyamazima abaana abataano Si kyamazima, togamba nti ekyamazima bwewakebedde n'okakasa. Ng'ebyavudde mu kukebera Ebyavuddemu biraga nti mbu. Mbu abaana bataano ku baana mwenda abaatwalibwa okukeberebwa, bataano si ba mugenzi. Bana bokka be b'omugenzi. Kyokka ekyasize okukuba abantu ewala nti abantu oba abamu ku abo abaali balabika ennyo ennyo ennyo, ate ebyuma bye basudde ebbali. Okugeza ono omukyala yavaayo nayagala okuvuganya nako ku bwa MP, oyo gwe bayita Kandinda, oyo abaana be yaleeta, ebyuma byabakasuse ebbali. Yaleeta baleeta Yaleeta oba babiri. yazaala bazaale? Ate bwe babasaba batwale bakebere, kati awo boleeta baleeta olede wabazaala. Naye balese program nti leeta abaana batwale batwale okebere. Yaleeta aba Babiri. Babiri, ebyuma kyabalese ebbali. Mbu noono omwana Naggirinya ono omugenzi gwe yalinga atembeeta ennyo n'ekyuma bbali. Kakozi abo NRM gwe yagamba okuweerera, kati bakyamuweerera oba bamuleka? Anti kati awo awo kati Nabbanja anaatubuulira kuba ye yali amweyamye. Yali yeyamye wa Segirinya. Anti bw'anaaba si wa Segirinya tetumanyi, naye tetumanyi oba yali ayagala kuweerera mwana olw'okuba wa Segirinya oba mwana olw'okuba mwana muwala, tetumanyi. Naye ndowooza olwedde baalumwa lwakuba nti waseggirinya, kubeera bangi abalina Kati abaana bwana abawala. Singa DNA emuwandula nga bagoba. Era programu ndowooza eba ekoma. Kakati mbadde njagala kutandika na kigambo kya DNA. Simanyi abantu gye bakijja na lwaki bakikozesa, era lwaki kikola nnyo ku bantu ng'abo. Toyinza kusanga ku basajja beera luguudo ne bagamba nti abaana be babatutte ku DNA. Nti abaana b'omwami oyo, ah, abadde awo kasajjasajja kali awo ku kyalo awo kasomba mazzi. Naye bwe baziga nti waliwo omulyo kye basuubira ekyasuubizibwa oba awo banguwa kola DNA, ate olwo ne batandika n'okugamba nti, "Ah, oyo si wa wano, oyo si wa wano." Ebyo biri awo. N'ekirala njagala nnyo okumanya, kuba nze sikolanga ku DNA eyange DNA yewaffe. Olina ya buwangwa. Ya buwangwa, whereby nti bamuleeta oli senga aba akyama waka nakugamba oyo omwana waffe. Ye omwana mutuume Mulina namannya gundi. Kyemulabirako. Oyo omwana mutuume namannya gundi. Fe tulina, waliwo physical features nga gundi ziri physical ku mubiri Nti omuntu omulaba ekituufu. Waliwo kati nga ffe waffe abantu abaana abasinga obungi baba n'akatuli wano ku nnaswi. Kituufu, naffe waffe Omwana w'ewaffe. tulina egundi ebbala lino. Buli mwana ewaffe kana akatuli abanako. Eh, kwe mulabira toddamu nakunoonya nnyo ate muleete Ate era omusaayi, n'abaana ab'ewaffe abasinga obungi waliwo buli aba n'akananka wano, akasundo wano. Akasundo, ezo physical features. Kakati waliwo n'ebirala bingi. Waliwo abatalina ndowooza physical feature. Tewali batalina. Obanga temuzetegereza. Kakati waliwo amasomero, waliwo essomero liri mu Bulaayi eyo, bakizuula nga ekibba abaana kingi. Naye ye gundi alina kindergarten ye kyeyakola, abaana tabajjaayo, bateekaawo bantu kujja kubabba baana. Baddira abaana babateeka munanka nga babajjemu engato ne babalannama bati gwojja okwata ku bigere bya mwana wo n'omutisikayo. Okakase oba amaaso nga bagabise. Yenna nga mubikke nga esigaddeyo kano bigere bino. Eyo nkola ya buwangwa yaki? Anedde yenkola yaabwe, naye Bo yenkola bakozesa. gye yateekawo okumanya ababo ng'omusajja bwe bwe kati singa ofuna omuli bafuna accident ne babetenduka ne wasigala magulu. Okumanya omutuufu Kati owuwo. Omukyala tayinza kujja mukyala we n'ajjako bigere byo n'agamba ono yebaze ebigere bye mbimanyi. Mu Uganda kyeka kirema. Ate mu Uganda mwekisinga, abakazi b'omu Uganda buli omu amanyi ebigere bya bba. Eh. Mpozi abazungu bobogamba naye aba Uganda omukazi atagala nga aba n'ebigere bingi byalaba. Omwami kati omukazi atagala oyo taba wuwo, naye owuwo yo bwajja akulaba. Ono yebaze. Era gwolowooza lwaki oli ayinza okugenda awantu nagamba nti naye nze nawulidde nga teyabadde baze. Abo abakazi abatagala agamba nti omusajja aba balinamu enjawulo. Lyankutte nze nti teyabadde baze nga amuwulira. Ki ekyaviirako abakazi bano bonna okuleeta abaana? Baali ba musajja yabamazaalamu. Anti ekyuma kyagambye birala. Anti ekyuma si kyekyabazaala mu mukazi. Ekyuma kikola birala n'omukazi ani agabira ebyuma bye bigabira abantu abaana oba mukazi yagabira omwana? Naze kuno yabanga mukazi nga yagaba. Kakati n'ekirala kyemulina okumanya. Nanga olwondo gwe nti tonnamanya kika kyo nga nnyoko akyakola ki? Kakyali mulamu. Naye ng'ekyo tukyakiradde ku bbali. Lwaki balowooza nti omwana abaana si Bassegirinya? Ani ndowooza pressure yali waawo nga Segirinya yakajja afe. Pressure yali waawo yayitira abantu bano okulowooza nti naye bano nga bakipapiriza tebabanga bagala byanfuna. Naye anti twebuuze lwaki bagamba nti abaana si Bassegirinya olw'okuba ekyuma kyagambye. Bo basinziira ku kyuma. Omwana wa Segirinya bamufunira ku ki, bamumanyira ku ki? Akati abatalina physical future. Omwana wa Segirinya bo bamulabira ku musaayi ogwakwataganye ne Segirinya. Ne Segirinya. Well and good. Olina omukazi? Mulina. Alina abaana bameka? Tulina abaana babiri. Omukazi wo bwe yali ali olubuto ng'omwana ali mu lubuto lwa mukyala Segiri, lwa mukyala wo, akozesa musaayi gwo oba gwa maama? Gwali gwa nnyina, gwali gwa maama. Kati lwaki ate baba bakebera omwana wa Segirinya bakebera musaayi gwa Segirinya? Ng'ate omwana yakulira mu lubuto lwa maama we n'ekirira bakisala ku maama we nga n'omusaayi baali bashayalinga gumu, ate n'okebera ogwa Segirinya nga ne nnyina yali amuliisa. Ate n'okebera ogwa Segirinya ate okumanya oba omwana wuwe. Kuba kukozesa magezi. Kiba kivudde mu magezi gano agafa ag'obuntu ne batudda mu science. Bwe tudda mu science, science atugamba nti kumpi 75% ku bitundu by'omwana eby'omubiri bikolebwa maama we. Kuba maama we yali omusaayi, emmere, buli kimu mukka gwassa guba guva mu nnyina. Ne bwe baba batuusizza okuzaala basala kirira ku ye. Kati ate n'osuubira nti omusaayi gunafaanana gwa taata. Nze munnaye awo Nze Katolika agamba nti tokkiriza mu DNA. Gwe waffe wali owuliddeyo omwana gwe bagamba nti bamugabayo waffe? Nti si wammwe? Nze abaana bange tobamanyi? Nako bwe mmanyi, nako bwe mmanyi. Abo b'omanyi? Waliwo no producer gwe mmanyi. Wuwo ddala oyo n'okufaanana kufaananira ddala. Ate oyo abeera ku Nanka ku TikTok gwa Nashib. Nashib naye mumanyi. Tanfaanana? Naye akufaanana. Naye nakola DNA. Ate kati Mzee Kati waliwo family ezitaliimu mivuyo bwe gityo. Nkyenkugamba nange nti wadde family teriimu muvuyo, omwana omusuubira okuba nga omusaayi gwe gufaanana gwa musajja ng'ate akulira mu lubuto lwa mukazi, nga bashayalinga musaayi na mukazi, nga nekkundi bashayalinga na mukazi, ng'era omukazi yamuzadde. Kale ekyo bakijjawa okukebera abasajja? Anti abo abakireeta betwagala tumanye, kye tulina okumanya kiri kimu. Ni bwe baba okukakasa nti omwana wa musajja, mwagala kukebera ki? Musooke mukebere abafamire ye bonna. Famire y'omusajja? Mumanye DNA yaabwe bweri. Muyinza obbakebera mutya mwana ne mugamba nti si wa Segirinya, nga ne Segirinya baagabayo mugabe nga nesiwaayo. Ekyogedde kituufu. Nali nkirabyeko bakebera abaana bonna. Mugenda mwenna ne babakebera. Ne musooka mukigirira ku Segirinya nti wa famire eyo. Then ne mukireeta ku Segirinya gwe mulowooza nti gwe muliko, yaliko embiranye. Yes. Kakati kyolina ekyo kye balina okukola. Ekyokubiri kye tulina okumanya kiri okukomya kwe kulowooza nti nno abantu kubanga baleese abaana bangi, omwana wange ayinza okufuna ebintu ebitono, nakyo kiyinza okuba nga kivaako emberebezi. Okulya. Olwokubanga balina bye basuubira okufuna, nakyo abamu batandika okugaana. Kipikwa bakazi era bennyini bannamwandu. Bipikwa bakyala abaleese abaana. Abalekeddwa Era batera nnyo okulwanyisa omwana ne bw'aba asinga okufaanana omusajja. Nti oyo nedda, oyo nedda, wakiri tugende batukebere. Si wa waka. Kasita wange watembeeta nnyo, walaba ne ku mugenzi Tamale baali babitandise. Baali babitandise. Olwo omukyalo ne yaleeta ekiwala ekito. Baali babitandise. Kisawuka ebbali ekiwala ekyo, bamulaba ekiwala ekyo. Bali batuuka n'okugoba omwana wa Tamale yennyini. Ate nga ye Tamale akulaga nti abadde agenda era n'ekiwala ng'akiweerera. Kiwala ki? Kati ebyo byonna byonna bijja n'okubeera nti abasajja obutafu okusuulirira ennyo obuvunaanyizibwa bwammwe nakyo kireeta ekyo. Kivudde ku buvunaanyizibwa. Abantu andi buvunaanyizibwa babusuulirira. Kakati lwaki tozaale baana batali babo? Omukazi anoonya obuyambi bw'otamuwa. Akugoba bugobi, akuyiriba buyiribi, tolabika. Bakugoba bugobi, olinga njobe. Omukyala n'afuna obuzibu okuleeta abaana mu kufaako. Buli kaseera nja kuteerako, nja kuteerako ebyo. Ekyokubiri, oyagalwa omukazi alya anywa, naye bwodda toli wali lwobuuza nti eno enkota y'ettooka yavuddewa? Yevaawa? Jjo nakulekera siringi 6, ate nasanzeewo enkoko. Kuba kati mu mbeera eyo, muzeeyi Kagato kyeyogedde, mu mbeera eyo tulaba abakazi baali basukka mu bana. Abakazi abo bonna mugenzi yali awaayo obuyambi, yali abalabirira. Kati ekyo olina okukimanya. Waliwo n'abantu abaagala okubeera nti abeggama. Tuli wano kaseera. Nga yeggamye bweggami, kasita ono ye buli kimu akireeta, emmere agireeta, nakyo akireeta. Gwe nobeera, waliwo kye tuyita ng'oli option. Bw'oba option, gwe bakweyambisako bweyambisa nga eno biganye. Nga biganye, ekyo nakyo kikola kiviirako abaana okubeera ki n'olugambo. Abasajja balebera nnyo emimwa, balebera emimwa. Kati olwokubanga balebera nnyo emimwa, omwana olumulaba nga si wuwe tasirikako. Obutasirika nabwo kikulu. Ate abasajja bedda bakuumanga ekyama. Kakati olinga mu kiraamo. Ekiraamo nga kyekikola ki, kyekisalawo oba mu kwalula abaana. Ekikulu mu byonna kyetulina nti twayingiramu abantu abatali bamawanga gaffe. Buli wabeerabwo amawanga okwegatta mu bungi, kitegeeza nti ebintu ebimu, obulombolombo obumu bujja kufa. Kati abantu tebakyayagala kwalula baana kubanga twakola ki? Intermarriage. Luli omusajja awandikanga nti omwana oyo owokusatu mwemanga nfuna tagabananga ku bintu byange, nyina amuzangayo ewaabwe. Naye muwadde kino na kino. Naye ng'akulidde mu baana be nomusosola nga tamusosola. Era saagala muntu amusosola. Omwana oyo bwe mbanga nfudde, muwadde eggaali eyo ne musalirako ne decimal 10 ku kibanja kyange, naye si mwana wange. Ab'essaawa ezo babula kukola DNA ng'okyali mu ddiiro. Nedda nti kati ekyo ekintu, kati olina okumanya ekintu kimu nti Uganda we yatuuka, abaana abasinga obungi abasajja babeera nabo baba bakitaabwe, naye tebabeera bataata baabwe. Baba bakitaabwe okulabirira. Baba bakitaabwe. Taata so si taata ow'entumbwe. So taata ye muntu akufaako nga yakulabirira nakyi nakyi, naye bana ono aba mirundi egisinga obungi babeera bataata baabwe geregere. Be bali bennyini ab'entumbwe. Bwaba geregere, maama wo nga yagendayo ng'oli omuyita taata lwakuba nti ate oyo si ye kitaawo, ng'olina muyita taata kubanga ki? Kuba nnyoko gyali. Maama wo gye yafumbirwa. Naye ono gwe bayita taata yaba kitaawo afaayo ku buli nsonga yonna, ate ne wabeerawo ne gwe bayita kitaawo. Biwanvu. Kati kitaawo gwe, kati taatawo ayinza okuba nga ye muto wa kitaawo, kitegeera? Taatawo nga ye muto ku baganda be. Kati ono bano bakulu be obayita otya? Oyita taata omukulu, ate taata omuto? Baba bakitange. Kati obagamba nti abo bakitange, nti ono ye taata. Ono ye taata, bali be bakitange. Kitange. Kibafuula bakire kuba muganda waabwe. Kuba muganda waabwe, ate mukulu oba mukulu waabwe baki, tolina bwonaga mu taata muto, taata mukulu. Taata mukulu. So olina kyokonyeko wali eri nti ebyenfuna kirabikidde nnyo mu famire z'abalinawo, era buli muntu wano mu Uganda afudde ng'alinawo, era ogenda okuddamu owulira mawulire abaana bagundi bageze musaayi, abaana bagundi musaayi. Kankubuulire na kino, Bannayuganda balina ekizibu kimu: balowooza nti bw'okola ekiraamo nti oba ogenda kufa. Gwe keera ku makya okola ekiraamo, abaana mu baana baabo tewali agenda kubaako kyanye. Kiwera oyawo wesirikire. Ati ekiraamo bw'okikola, gw'okikwasiza, gw'okikwasa, kuba ebiraamo biba bingi. Anti babiduplicatinga. Teri ayinza kuduplicatinga kiraamo. Kiraamo tolimbibwa, tekiriiyo. Kati waffe eyo seeta nga omuzeeyi mu myezi 6 gye bagamba gye kyakolebwa yali yaparalyzinga, yali yasanyira nga tasobola kuwandiika. Kati ekyo kyenkugambye nti tebasobola kukyusa kiraamo. Nze waliwo eyakyusa ekyewaffe eyo nga kiraga nti ate omufu yamuwa ettaka nga yafadde emyaka 2. Era omulamuzi yamugamba nti tofaayo, genda okuba ebifaananyi entaana yammwe. N'amuwa olunaku, n'amuwa olunaku lwanaabizza, n'abireeta, n'amugamba nkusibye lwakulimba. Entaana nga tekuli kituli mugenzi mwe yayita kujja kusayiningira ttaka. Kakati n'olwekyo abaana mukole ebiraamo okwewala ebyo byonna byonna. Gwe bw'oliba omaze okulaama, tewali alina kyayinza kukyusa mu kiraamo. Bano abakazi abaleeta abaana mu kuziika. Tewali buzibu. Omwana nange bwe mba nkola ekiraamo, ŋŋamba nti nina n'abaana abalala. Bonna abalijja baganda bammwe. Era kyova olaba nti Omuganda tayabya lumbe nga yakaziika muntu. Era oyo alwabya taba Muganda. Nze Magala ngamba olwo lwa myaka 20 egi. Olumbe terwabizibwa ng'omuntu afudde, nti yafudde, twamuziisi, twataddeko omusika, oyo taba Muganda. Omuganda alekawo emyezi 10 kuba ayinza okuba nga ng'eggulo limu omukyala, waliwo omukyala eyafunye olubuto. So ebbanga balirekerawo. Duration ye eba kufuniramu mwana gwe bakazaala. Oyinza okuba nga alina gwe bagenda yaleka okugaba n'olubuto. Ebintu Kati oba biki nga bonna bazze. So ekyomugenzi Segirinya mulimu element ya ssente, mulimu element ez'obukadde 300 mu mmeka ababaka ze bagamba babawe family. Ebyo byonna bye babala. Mulimu element y'obuyumba Esegirinya bwe yaleka. Ebyo byonna babibala. Actually ono Kandinda bw'abadde abeeramu simanyi wa. Kakati awo bwe baba bakola ekyo Obwekaza oba? baba bagezaako kuminimizinga, kukendeeza, okukendeeza abantu be banaagabira. Ensaasaanya y'emmali Kuba ebyo y'omugenzi. Byonna babibala. Mulimu abantu balengera ewala nga babiraba dda nti bijja kubaawo. Bwe munaaba bangi, mulimu ne bamafiya Kati bababalira. Waliwo n'abababalira nti kakati gwe Kandinda oyagala ku buyumba buno, oyagalako oyagala obuzigo buna, muli abaana bali 10. Kiba singa tusammulako Tubatema ne basigala abataano bataano. ne basigala bana, kiba kitegeeza nti Obuyumba ojja gundi, kubufuna nga tewali n'omu ne ku miliyoni 3 kitegeeza nti nno ojja kufunako ekikumi mu ameka 80 oba 70. Ne wabaayo ne maama Segirinya nga naye agamba abazzukulu bajja bakulekera. Abazzukulu kakati bali baba balira nti banakulekera abaana, ate nga kiki? Nze tuba tugamba nti bwe baba baleka ono naggiri gwe baali basuusuuta ennyo tumugyemu. Nsula ebbali kubanga banaabeera bangi, onoobalabirira otya nga tolina maali? Ah, kakati ebyo byonna byonna babikola ki? Babibala. Naye ekimalawo byonna byonna, abo bonna bonna butalaama. Ekiraamo, temulowooza nti bw'oba olaamye oba ogenda kufa. Nedda, bw'olaama kitegeeza nti oyagala kumalawo mirerembe na minoboli giyinza kugwawo nga ovudde mu bulamu bw'ensi So, eno. Abakiina mulimbu naamye kati ngenda kufa, omukazi akantunda, omukazi ka Abasajja baalaama nti bwe mba nga nfudde, Magala yalaama dda, naye yali afudde. Mulamu nnyo n'entaana yagyesemera. Nze nti tugenda ne tubeerawo wali nenjiraba nenjirambula tubeera eyo kitundu kyekimu, naye talina buzibu. Ebunyaaka. Nolwekyo mulaame, ebyo byonna byonna tebigenda kubeerawo. Ekyokubiri, mutuukirize obuvunaanyizibwa bwammwe ng'abasajja bwe muteekwa obutuukiriza. Ekyokusatu, mwewale okwogera ennyo. Gye munaakoma okwogera ennyo, gye bajja okukoma obbawaliriza okugenda mu DNA ezijja okubaviirako. Kyova olaba abasajja ennaku zino buli ogenda okuwulira nti gundi myaka 38, gundi myaka 41 yafudde. Ebyo kubanga muwewuka emimwa, mwogerayogera. Mulebera. Ndowoozamu bwonaabeera ng'obadde ovuga mmotoka ne bakukubira nti, "Why, hello," nti, "Yeah, some it seems among these 10 kids, four of them are not yours," ojja kutomera. Pressure nga ekkubira ku siteeringi. Oli omulala olaba kugamba nti, "Nedda, tekisoboka." Abaana gwendabiridde. Ah, nga byatandise. Tebyalwaza ono omusajja oba omumanyi Musisi, byamulwaza. Musisi? Guy bamuyita Musabeera eyo mukono eyo. So story ya trending nnyo ku Bukedde TV, ebintu byagunde bye byajiri ebya DNA, akaana akamu ke yalina bakakebeza nga si kake, naako gayina naggwawo, n'alwala ne sukaali. Ate kakati kankubuulire, gwogenda n'olowooza nti akaana kako, lwaki olowooza nti DNA naakufaanana? Ngo ekyo kyokka kyoba oteeka, sooka oteeka ekintu kimu mu bwongo bw'oba toyagala kukogga nga bagambye nti abaana si babo, nti DNA egamba nti tekuli mwana wo. Gwe beerawo omanye nti omwana yakulira mu musaayi gwa nnyina, yakulira mu lubuto lwa maama we. Era nnyina Osuubira amuvunaanyizibwako. otya omusaayi okufaanana ogugwo? Si wuwo. Ekyo kikubeere mu bwongo Oba paka wuwo. Ng'omukazi yagambye nti wuwo. Omukazi agambye nti wuwo, mwana mulabirire. Ate Mwana omukazi wuwo. bw'agamba nti wuwo, tewabanga wagamba nti si wuwo. Omukazi nga yakakasiza. Muzeyi Kagato. Wanje. Abasajja bano be babadde kanjula nti be babadde bagabyeko abaana, kubanga omukyala bw'asituka abaana n'abatwala mu Baseggirinya, babatwale babakebeze, ekyuma nekigamba nti saba oba oli abaana ne bagobera n'ebyekyuma byekigambye. Tugeze singa abaana agoberera eby'ekyuma byekinagambye. Abaki? Abantu oba abafamire, singa ena egoberera. Kati jjukira maama wa Seggirinya naye musale nnyo mu nsonga eno. Era ayinza okugamba era babiraba newali nga kuza kwakabaawo, sirina sente ziriisa baana banaye, sirina sente zisaba gyoli, abaana tebalina banyaabwe. Ebyo babimukakatika mukakatisi nga kati taddangamu kwogera birala. Aleka yafuna ekiriisa abaana, kuba abakazi batwala abaana baabwe. Naye ndi mu ku basajja abazaala abaana bano, singa kuba kaffe tukyali mu mbu, singa ddala kiraba kikakasiddwa nga ddala abaana bano si baseggirinya, abakyala no nga badde babawazewaze paka waseggirinya, kati abasajja bano bakazaala abaana abo bagenda ku abakyala kati bana babaleeta batya nti nibadde mututeeka waseggirinya, naye kati nsonyiwa, kati mulese wuwo? Oguma bugumi omusajja. Omukazi bw'aba yagamba nti omwana waseggirinya, kiba kiwedde. Omwana aba yamugaba. Eri ne bivaayo gwe birala. Tolina bw'ojja ng'osimba magulu nti wa mwana wange gwani. Ate kati bimaze olaga nti gye nali mugabye, ate kati si waayo. Okujjako omukazi nga yakyusiza nti kati ate nga eno bwe biganye mututte eno, manyi obanga asaba kifo. Bw'osaba ekifo, bw'ogenda mu ddiini essomero ne bakumma ng'ogezaako mu ddala nti wafunye bumeka, nti 8, tewantuwa ba 6, gwe Agenda ng'okyusa ng'ogenda awalala gye batwala ab'omunaana. Anti otuuka eri bagamba wabadde omututteko eri. Ii, naye kati ekituufu nakirabye nange nali ntankana kuba banjagalira mu biseera byebimu, nensalawo obusazi okufumbirwa eri. Wantikkiramu. Ee, gwolowooza nti takisi bweba yatikiddemu gyenayo bagigoba ku siteegi? Nali sikuwa buyambi bumala oli okontikkiremu. Era singa bwali bumala sanditanze tanze, naye munange wampanga 30,000 n'omala omwezi gumu nga toddanga. Oli nanyongeramu 2. Kati oli nate era gwolowooza lwajjanga ng'omaze omwezi toliwo, enkoko gye walyanga yavangawa? Ettooke lye wasangangawo. Wano baagoba omwana nga toliiwo, naye wasanga ne ku trip yagenda yazijjawa? Ekitegeeza abasajja basirike busirisi. Omusajja beera n'emizi, kubanga naawe byokola omukazi oyo singa naye abijjayo n'abitambuza, oyinza okwekanga nga tekyali musajja atambula. So kandinde essaawa zino bw'agamba nti, "Ah, kati omwana wa muzeeyi Kibalama." Bwe baba ne bukya ku makya ne bagamba nti omwana ono wa mugonge, tye bino bye yagendangayo mbu agenze kugira mawulire. Nti kati abaana bakimbowa nga nyaniriza bwaniriza, teri ebyo story. Ate oba bakuwadde. Kandinde mubamu abange yanguwa yanguwa abantu balage kyekyo nno. bannaabwe. N'olwekyo abaana mubayambe buyambi. Mbadde nze kyensinga okuvumirira mu nsi kyekyokukwatanga abaana ne mubatwala ku DNA. Mu ebizibu byammwe abaana tebabiriimu. Ng'otalika tebabibeeramu. Otagala. Ng'omusajja otandika okuyomba n'omukazi, ng'omusajja omukyala adda eno, adda eri, ayagala ono, ayagala oli. Mbeegayiridde abaana abo mubaleme badisa. Innocent souls. Mukubakola bubi nnyo okubayingiza mu bizibu ng'ebyo. Kati waliwo akakaana nga kanagirinya muba kati kanawulira katya nga kafuuse ka celebrity? Eh? Taata wako yakatambuza mukiraba wamu. Abaana muba disappointinga mu ngeri nyingi nnyo, muba tokyalinga mentally olw'okuba nti mubazunza eno, mubakayaniramu, mubavuma, mubakola ki, twala eri abaana bo biki. Kati abaana bo ne bawulira ekizibu. Mwana atuke gyasomera ku ssomero. N'olwekyo mube n'emizi. Bw'okizuula nti abaana siba, mutunke ggwe omukyala n'omwami, mutunke mwekka, abaana temubayingizaamu bintu ebyo kuba mubakola bubi nnyo mentally. Muzeeyi Kagato. Wangi. Kino kiva ku Seggirinya ne bakazi be byeyazaalamu abaana, naye kigenze ku basajja bonna. Abasajja nga bafuna obuzibu okwanjula abaana abo mu bannaabwe. Okubatwalawo ewaka mu bannaabwe bazadde ebbali bbali. Ani asanga obuzibu? Ampite mubatwalire. Okisobola? Nze abange bonna bonna boolaba nzirayo nabo nga mbakutte ku mikono. Waliwo neyamundetera nga nkyakola awo, naddayo naaba ewaka. Eh, n'ogamba otya mukyala? Bano bano baalire. Bateeke mu baganda baabwe wali. Ah, si bateeke, ate obanga abalaba bafaanana na bali. Tewenyonyolako nnyo nnyo nze nnyo sinyonyola. Ate nyinyonyola kiwano? Abaana bazze waabwe, ate nyinyonyole abaana bazze waabwe, ate nyinyonyole gwe? Anti kati kizuuse nti abakazi bw'abeera eyo yazaala muzeeyi Kagato, muzeeyi Kagato atya omwana omugira nti weeri kyasalawo. Nze nze nkugamba kino olwaleero, Kimbowa, omukazi, eh? Nze muleeta awaka. Kituufu. Awaka we muleese waba waki? Waba wa wo. Abaana bali bwe mbaleeta awaka baba bazzeewa? Waabwe, wa kitaabwe. Kakati omwana omukazi talina bwakomplainingira ku baana bali waabwe. Gwe oba olaba nti osobole, abaana va ewaabwe ogende ewammwe naawe. Ndeetewo anaasobola obbakuuma. Ate waliwo n'alinda obulinzi nti abaana bonna oba baleeta, baleete babeere wano, oyo gyali ng'ate gwe odda ku bano. Ye twagenda n'okwogera ebyo byonna byonna ng'abaana bo balina baganda baabwe bazannya. Nga bo bamaze dda Kati okukwatagana. Nalaba akyabiriko nnyo ne mbagamba, naye mumanyi mujje tugende tumala okugula ebintu nga tebannasiba supermarket. Bonna ne basanzeewo. Bw'olwayingira buli omu n'agula kano akanaka ka ice cream, ne buli omu n'ajjayo owuwe, naye mbagamba kale buli amaze okufuna kyafuna agende ewa kitaawe. Naye bonna bajjira balina kujja wuwo. Awo olwo kati bwe bagamba nti bonna balina kujja wange, n'omukazi ajja wange. Oyo aba alina kitaawe. Kati naye alina kitaawe, aba amaze okumanya waagwa. Segeza abasajja baleme kitwala kifuna mu buzibu. Nze bw'obanga olemereddwa ng'otya obbatwalayo, nze mpita. Omukulembere. Tewaliiwo ngeri yonna musikazi gyayinza kugamba musajja nti abaana tobaleeta waabwe. Kati waliwo oyinza okubeera ku booda ng'Omutanzania agamba Abannayuganda nti temugenda e Uganda ewammwe. Ate nga badda waabwe. Kati ate omukazi atandikirawo okutikka ensaamo nti abaana tebajja ewaabwe nga nze mbazaala. Eri abakazi abamu nga gwe sizaala wooli. Abakazi abamu batya n'abasajja ewakaawo. Batya? I mean abaami abamu batya bakyala baabwe. Abo tebaba baami. Kinawulika kitya? Abo tebaba basajja. Tansale. Atya ate gwe ate yajja obukulu ng'ate onazze buto, yajja buto. Anti yajja buto naye mwamutandika n'oli. N'aluwa? N'omukulu. Omukulu anti gwe nkugamba, gwe yajja obuzzi, olaba oyagala wabeere wammwe, naye ate gwe nazaalirawo. Ng'ate olina gye wasibuka. Olina n'ekijja kyewamwe gy'osobola. Saagala byakummalako mirembe naawe. So abasajja gye muli eyo, temutya kugenda maaso nakuleeta abaana mu waka. Baana oba obalese waabwe. Aboono bo baleese waabwe, tewali wajja bagambako, yita buyisi mwana ajje. Ekitegeeza kino kisaanyawo kino ekigambo kye bakozesa, omwana w'ebbali teba mwana wa bbali. Teri mwana wa bbali, abaana bonna baba babo, era nze siriiko mwana w'ebbali. Bonna baana bo. Baana bange, ate ebbali ewaani? N'omala okyogera nti oyo w'ebbali, gwe tosula ne bw'oba mukazi wange. Omwana w'ebbali. Nze mukazi wange ebyo byonna abimanyi. Ate namugamba nti gwofumbirwa ye Ibrahimu, n'olwekyo ebyo tobyogeranga. Ibrahimu musajja musiraamu, ate jjajja w'abakkiriza bonna. Baana be. Bonna baana. Bamuwa olukusa. Katonda alinako be yagamba nti bano bebbali, bano bawano. Ah, bakiina nnyo eyo bubyuli eyo. Nti aliyita zadde lyo, era olabirire abaana, olabirire bonna, so si nti bali tobalabiriranga. So ki ekiddako mu family ya Seginya? Bano abaali bamaze okugabana odda obuyumba, kati nga Kandinda abadde alina obuyumba bwerugoba, prime minister agambye kawerereko omuwala. Kati buli omu buli agabanyeko yeeyama obuvunanyizibwa. Kye yeeyama akituukirize. N'oyo alina abaana nga ye amanyi nti Basegirinya, asigale mu bintu by'abaana Basegirinya. Abo aboogera nti abaana si Basegirinya nabo basigale nga babyogera. Ensi egenda kiraba gwe ebintu ebyo biriggwa okugabibwa n'ezo sente ne zimala okugabibwa. Amazima gagenda kuzuuka nti abaana abo bonna Basegirinya. Nga sente zivuddewo. Nga ziweddewo. So ensimbi palamenti zeyali yeeyamye naye yali yazisiba nga tebannamanya mutuufu ani alina ozifuna. Kakati bamaze okumanya omutuufu alina ozifuna, kubanga abaana weebali, abaana Basegirinya weebali. So baziweeko abaana. Bagira baziwaako abo nga oba bayinza okugira nga bagamba nti tunamala kukakasa, bwe banamala okukakasa bazibawe. Naye nze sirina ekyo, siyinza kyogerako olw'ensonga nti nze bammanyi nti omukazi yagaba abaana, ate bwakkiriza nti abaana ba musajja ono baba babe. Lwaki ebyo ebintu birabikira nnyo awali ebyengabana? Awali enfuna. Nga awali awatali byanfuna tebibeerawo. Ekyo nakyo tusoboke tukitunulemu. Ekyokubiri, mulekeraawo okuyingiza abaana mu nsonga zammwe. Abaana mubatokyalinga nnyo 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 nga mwogedde ebintu nti tebakuzaala wano, bakuzaala wano, gundi wali oti wayenda wakola ki. Omwana Nakulira mu asigala badde nga bamusosola. Muswavu olw'ebyo bye mwekolera mwekka nga ye taliimu. Kyekyo, ssebo. Muzeeyi Kagato gwe tubadde naye, munzikirize sagala musussa nnyo wano, naye ensonga mugiwudde mumuli eyo. Simanyi mutya abaana, simanyi mwana w'ebbali, simanyi ajja kungwa mu bulago, simanyi kinawulika kitya, simanyi mukazi wampeta, ate abaana n'okuliza abaana mu bukweke. N'omukuliza mu mbeera ey'okubakweka Kiba kweka. Kibi nnyo bambi. Abaana n'emikolo gy'ewaka tobaleeta. Kubanga otya. Kaba kafizi okawe, ate no bamanyi n'abakazi baba bazadde babateeka ku nninga. Nze no ngenda kubyogera, ngenda kubyogera bw'otampa kino. Oli amanyi n'okujja n'omulaba nga yeeyisaawo, ayita wadde eno. Ewuwo. N'ogamba nfudde n'oziweereza. Nti tewandabye. Nazze. Ate tewandabye. okuddako nkyama abalungi abatulaba, mpozi mbajjukiza eddagala Muna Herbal Mouth Wash. Muna Herbal Mouth Wash ddagala ddungi nnyo ku mannyo. Osenya tuba na mu kaboole, mannyo tekakujenyeera, ate togamba nti onaaluma, olumirako ludda lumu oba ogayira ludda lumu, wabula likozese. Litundibwa mu drug shops zonna mu Uganda ne mu pharmacies, ate nga lyatongezebwa National Drug Authority. Mwe abali ewala, ebulaayi oba wa, ojja kubanga okola ki? Bali ebulaayi, ojja buzzi n'ogenda we batunda eddagala ly'Abannayuganda, ojja kubanga olifuna. Okay. Yes. Abavubuka abakunoonya bagolole pano beating. Pano beating, abavubuka mujja kubanga mukuba ku ssimu yange 0752 4 3 2, ojja kubanga ojja nkutereeze oleme kubeera ddakiika 1, ddakiika 3, ate oleme kubeera nga mbw ate omanyi siggwayo, simalaayo. Nedda, njagala obe nga oyimirira bulungi nnyo w'oyimiridde n'okuba saluti n'okuba noba ng'otambula n'okuba ne goose march ng'olinga tripod, obe mugumu ng'empagi. Ensi nekutegeera nti oli wa ddala. Empagi ewanirira nankani. Ne bata Seddugge. Seddugge kyekyo, bannaye. Kale bannaffe aba Beef Organic nabo bagamba nti gendawo singa oba ofunye okusomoozebwa mu mbeera zonna ez'ebyobulamu, naddala abakyala bano balina nnyo ebintu mu mubiri gyabwe omwo. Afuna olubuto bwe luvaamu, yakozesako enkola ekizaala ggumba, nemutwalira ebbanga ate okuddamu okufuna olubuto. Abakyala nababaddeko ku kyeyo, bwakomawo kuno hormones bazita hormones nezigaana obalansinga n'emmere gyalya kuno, nekimutwalira ebbanga. Katujja kugenda wa Dr Richard Senjobe awo Beef Organic Emengo, asobola okuba nga ate akwekebejja era amala akujjanjabi. Bakozesa butonde. Ddagala lya butonde. Ddagala lya butonde, emiti. Gwe oyinza okulaba awo ebikola bya muwogo, olaba oluyange lwa kasooli, olaba kalanda lwo, tomanyi kyebikola. Gwe ogula buguzi daizo ne kufuuyiramu nfuuyira muddo, kumbe oli ku ddagala Ate oli ku lyennyini. ddagala lyotta, gweosigale nga olina ebirwadde lwadde. Olowooza osimba kasooli mbu kanfuuyirewo, kyokka ate eddagala tugenda okuwonya ate lyotta. Nze neewuunya ku bantu nga balya kasooli, n'alya kasooli, ate buno obwoya obuvaamu ate nga Oluyange. Eddagala ennyo, obwo obwoya obuva mu kasooli Bwasuula ate eri. bwasuula. Kakati ate Dr Senjobi obuluyange lwakwata n'agamba nti olina kasikonda, nti olina emmeeme egwa, nti tolina appetite, tolina kino, n'alyoka akutabuliramu eddagala ebikutambula bberebbere. Era genda awo ku Beef Organic ne Mengo, opposite Masengere ebasangibwa. Ku simu yeku oba omukubira, ajja kuba nga ate akwasaganya bulungi nnyo ini ddala. Bannaffe bano aba Earth Engineers basangibwa Wandegeya. Abo bajja kuwa buno obumu obukwata cameras, okusooka ezikwata security cameras, bayita erisa eryokusatu, third eye. Ijja kuyambako olina factory, olina somero, olina kizimbe wonna, bajja kuba nga ate bakuterawo cameras mu bifo ebyenjawulo, so okuba nga okwata abantu abo boli abaagala okufuukira bakyala kimpadde mu bizinesi yo, ku factory yo, awo wonna wokolera. Bannaffe abo bakubire ku namba simu eyo, basobola okuba nga bakuyamba. Kale wano tugenda kusukkawo, basaba okusubscribinga, okulikinga bepo n'okucommentinga. Ndi wano ne musajja wange Kalidi. Kalidi ono sebu tuvudde wala naye. Eh, Kalidi Tuvudde Kintu. wala. Eh, Kalidi Kintu. Nzaalwa ye Kawempe wali. Naye ate ekintu kintu mbadde manyi nti aba muzukulu wa Mutesaasira, naye ate Kalidi ate alinga afuutuka obuyi buli mu Eastern. Yannema okutegeera naye byonna. Nanti bw'aba ava eyo, bonna ffe be bamu. Kaali katikkiro ono katikkiro omuwummuze Walusimbi yatongoza eyo engoma Buganda Bumu. Buli ajja mu Buganda aba Muganda. Ate Tubanirize. Buganda yo okuva edda nedda eyaniriza. Tulina kye bayita hospitality. Tulina tumanyi tulwaniriza. Kati ojja kugenda okulaba, ojja kulaba ekitundu bwe bagamba nti ono abeera Bombo, olowooza muki? Oyinza omunubi. Twaniriza buli muntu, era abanubbi babawa n'ekitubulu awo wonna. We babeera. Awo ekitubulu, ennyanja wesemberera ku kkubo. Wano Wonna wano ku Katabi. Ntebe Road. Awo wonna Katabi. Bonna awo banubbi be babeerawo. Bw'ogenda mu Kisenyi ojja sangayo Basomaliya. Ojja kgenda e Katwe. Oba waliwo baki? Mu Kinyolo. Eh, Katwe Kinyolo. Waliwo ne mu Kitooro. Waliwo ne mu Kifumbira. Kifumbira kiri gyendi iri Kamwokya. Kamwokya mu Ebitundu Kifumbira. tubirina. Twabagabira. Tulinawo ne Acholi quarters ziri Kireka. Ebbanda. Nze nabeera Kakati ng'ejjo ebbanda eyo. Nze omanyi bwe nali naakamala okusoma, nakoleranga awo mu Ministry of Agriculture and Forestry. Kale ebyo byonna bitundu buli bwe mumanyi abantu babeeramu. Tulinayo ne gye bayita mu barracks. Mu barracks ye Bweyogerere. Bweyogerere. Kale musajja wange Kalidi gwe tubeera naye wano mpola mpola nga tutambuza emirimu gyaffe egy'enjawulo egy'amawulire. Tuludde ffenna mu kintu kino eky'amawulire, era Mukama mwatukuumidde. Abaana abazadde mbalaba, era abaana beewo tebawasa wange. Era